yine ebbaluwa y'empungu zikuŋŋaanira awamu okuva e Jefferson Ville, Indiana. Kati ooluganda Yusuf Branham abalibe emmaanu eyakwekebwa abaagalwa. Katonda yatuma omubaka malayika wo ow'omusanvu okukulembera omugole we, so si musajja mulala, si kibinja ky'abantu, wabula omusajja omu, kubanga obubaka n'omubaka bye bimu. Ekigambo kya Katonda tekyetaaga kuvuunula. Yakyogera eri omugole we ng'ayita mu mimwa gy'omuntu ow'oku nsi, era tukikkiriza ddala nga bwe yakyogera. Tulina okwegendereza ennyo leero ddoboozi ki eritukulembera na ki kye litugamba. Enkomekerero yaffe mu butaggwaawo yennyini esinziira ku kusalawo okwo kwennyini. Kale tulina okusalawo ddoboozi ki erisinga obukulu lye tulina okuwulira? Ddoboozi ki eryakakasibwa Katonda obutalekaawo kabuuza? Ddoboozi ki eririna bw'atyo bw'ayogera Mukama? Teriyinza kuba ddoboozi lyange, bigambo byange, enjigiriza yange, naye liteekwa okuba nga lye kigambo. Kale tulina okugenda mu kigambo okulaba kye kitugamba. Kitugamba nti ajja kuyimusaawo obuweereza obw'emirundi etaano butukulembere ku nkomerero. Tusobola okulaba butangavu ddala mu kigambo kibalina ekifo kyabwe. Ebifo ebikulu ennyo, naye ekigambo kirina we kigamba wonna nti be balina okuba n'amaloboozi agasinga obukulu ge tuteekeddwa okuwulira okubeera omugole. Nabbi yatugamba nti wajja kubeerawo abasajja bangi nnyo abagenda okuyimukawo mu nnaku ez'enkomerero, abagenda okugezaako okuweereza Katonda nga Katonda si bw'ayagala. Ajja kuwa omukisa obuweereza bwabwe, naye si y'engeri etuukiridde ey'okukulembera omugole we. Yagamba nti okwagala kwe okutuukiridde we era bulijjo kubaddenga okuwulira n'okukkiriza eddoboozi lya nnabbi we eyakakasibwa obutalekaawo kabuuza. Kubanga lyo era lyokka lye ririna bw'atyo bw'ayogera Mukama. Eno y'ensonga lwaki yatuma malayika we. Lwaki yamulonda? Lwaki yasiima likwatibwe ku lutambi? Ye mmere ey'omwoyo mu ntuuko zaayo, emmaanu eyakwekebwa eri omugole we. Okumala emirembe musanvu ku ginnaagyo, sirina kirala kye ndabye okuleka abantu okussa ekitiibwa mu kigambo kyabwe okukigulumiza waggulu w'ekyange. Kale ku nkomerero y'omulembe guno mbasesema mmwe okuva mu kamwa kange. Byonna biwedde, ŋŋenda kwogera bulungi. Weewaawo ndi wano wakati mu kkanisa. Oyo amiina wa Katonda, omwesigwa era ow'amazima, ajja kwebikkula era ajja kuba nnabbi wange. Oh, weewaawo, ekyo bwe kiri. Emirembe musanvu ku ginnaagyo, abantu bassa ekitiibwa mu kigambo kyabwe okukigulumiza waggulu w'ekyange. Olina okwebuuza, kino tekigenda mu maaso mu masekkati gaffe mu kiseera kino? Temuzannya ntambi mu kkanisa, wabula muteekwa okuwulira omusumba wammwe. Entambi muzizannyire mu maka gammwe. Tebateeka ddoboozi lye ku lutambi ng'eddoboozi erisinga obukulu, wabula eddoboozi lyabwe. Basonga abantu eribo bennyini n'obukulu bw'obuweereza bwabwe, okuyitibwa kwabwe okuleeta ekigambo okukulembera omugole. Naye omugole tajja kukyeyimirira, tebajja kukikkiriza, tebajja kukikola, tebajja kwekkiriranya ku kyo. Ddoboozi lya Katonda gwe mulamwa, so mpaawo kirala kyonna ekyo kigambo kye kyogera. Ekibuuzo ekiri mu birowoozo by'abantu leero kiri nti, ani Katonda gwe yalonda okukulembera omugole we? Entambi oba obuweereza obw'emirundi etaano? Obuweereza bunaatuukiriza omugole? Obuweereza bunaalungamya omugole? Okusinziira ku kigambo kya Katonda, eyo tebangako ngeri ye. Waliwo abasajja bangi nnyo ennaku zino abagamba nti bagoberedde era bakkiriza obubaka buno kumala emyaka n'emyaka, naye nga kati bateeka obuweereza bwabwe ng'eddoboozi erisinga obukulu ly'olina okuwulira.
olwo buweereza ki bw'onoogoberera? Buweereza ki bw'oneesigamizaako ekifo gy'ogenda okukomekkereza mu butaggwaawo? Bonna bagamba nti bayitiddwa Katonda okubuulira obubaka. Ekyo sikigaana wadde okukibuusabuusa. Naye abamu ku baweereza abasinga obwatiikirivu mu nyiririza obuweereza obw'emirundi etaano bagamba nti eryo si ddoboozi lya Katonda, ddoboozi lya William Branham lyokka. Abalala bagamba nti ennaku z'obubaka obw'omuntu omu zaggwaako, oba obubaka buno si abusoluuti. Abusoluuti kigambo kya Lungereza ekigatta amakulu ga bino Kamalabyonna nantateekebwako bukwakkulizo, ekirongoofu, ekituukiridde, ekijjuvu, ekiteetagisa kakwate na birala, ekyenkomeredde, ekyemalirira, ekitafugibwa tteeka, ekitatyoboolwa. Oyo yakukulembedde abasajja ababuulidde mu bikumi n'ebikumi by'enkuŋŋaana zaabwe abakulembeze abakulu ab'obuweereza obw'emirundi etaano kati beegaana obubaka ne bagamba nti obubaka buno bwa bulimba. Obuweereza obusinga obungi leero bugamba nti temusaanidde kuwuliriza malayika wa ddoboozi lya Katonda mu kkanisa wabula mu maka gammwe mwokka. Owooluganda Branham tagambangako kuzannya ntambi mu kkanisa. Ekyo kisukka awakkirizika. Siyinza kukkiriza nti muganda waffe oba mwannyinaffe agamba nti akkiriza obubaka buno nti owooluganda Branham ye mubaka malayika wa Katonda ow'omusanvu. Omwana w'omuntu oli ng'ayogera ayinza okuwugulazibwa enjatula ey'obulimba ng'eyo eba erina okukulwaza mu lubuto. Bw'oba oli mugole eba ejja kukukola etyo. Katonda takyusa ndowooza ye ku kigambo kye. Bulijjo alonze ng'omusajja omu okukulembera abantu be. Abalala balina ekifo kyabwe naye balina okukulembera abantu eri oyo ye bwe yalonda okukulembera abantu. Muzuukuke abantu, muwulirize abaweereza bano bye babagamba. Okunokola kwe bakozesa okuteeka obuweereza bwabwe mu maaso g'obuweereza bwa nnabbi. Obuweereza bw'omuntu yenna buyinza butya okuba obukulu ennyo okuwulira okusinga eddoboozi lya Katonda eryakakasibwa obutalekaawo kabuuza, lye yakakasa era lye yakakasa obutalekaawo kabuuza nti liri bw'atyo bw'ayogera Mukama. Atubuulidde n'atubuulira nti kisoboka okubaawo n'abasajja abaafukibwako amafuta mu mazima nga balina omwoyo omutukuvu ow'amazima ku bo nga ba bulimba. Waliwo engeri emu yokka ey'okubaamu omukakafu. Sigala n'ekigambo nnakabala kubanga obubaka buno n'omubaka bye bimu. Waliwo eddoboozi limu lyokka Katonda lye yalonda okubeera bw'atyo bw'ayogera Mukama, limu. Obuweereza obw'amazima bujja kukugamba nti mpaawo kirala kikulu nnyo okusinga okuwulira ekigambo kya Katonda ekiva mu ddoboozi lya Katonda ku lutambi. Basobola okubuulira, okuyigiriza oba kyonna kye bayitiddwa okukola, naye balina okukulembeza eddoboozi lya Katonda naye tebali mu kukikola wabula bali mu kukulembeza buweereza bwabwe. Ebikolwa byabwe byennyini bikakasa ekyo kye bakkiririzaamu. Beewala okuddamu ekibuuzo ekikwata ku kuteeka eddoboozi lya Katonda mu bituuti byabwe nga bakozesa enjogera nti owooluganda Yusufu takkiririza mu buweereza, takkiririza mu kugenda mu kkanisa. Abo basinza muntu, bagoberera njigiriza eyo eya Yusufu. Ali mu kukola kibiina kya ddiini ng'ayita mu kuzannya n'okuwuliriza entambi z'ezimu. Kusasamaza busasamaza bantu okubajja ku kibuuzo ekikulu. Ekikolwa kyabwe kikakasa bye bakkiriza nga bayita mu ebyo bye bayigiriza abantu baabwe. Obuweereza bwabwe nga bukulembezeddwa. Bagamba nti okuleetera abantu okuwulira olutambi lumu mu kiseera kye kimu kiba kibiina kya ddiini. Ekyo si kyekyo kyennyini owooluganda Branham kye yakola ng'ali wano ng'ayunga abantu ku mukutu okuwulira obubaka bonna mu kiseera kye kimu.
Webuze, singa oluganda Branham abadde wano leero mu mubiri, teyandireetedde omugole yenna kuyungibwa ku mukutu bonna okumuwulira mu kiseera kye kimu? Teyandigezezzaako okukuŋŋaanya omugole awamu okwetooloola obuweereza bwe nga bwe yakola nga Katonda tannamutwalaka? Kanyingizeemu ekintu wano. Abavumirira bajja kugamba nti, laba, wuuyaawo, bayitiriza omuntu, bali mu kugoberera muntu, William Marion Branham. Katulabe ekigambo kye kyogera ku ekyo nakyo. Nnaku z'omubaka ow'omusanvu. Mu nnaku z'omulembe gwa Laodikiya, omubaka waagwo ajja kubikkula ebyama bya Katonda nga bwe byabikkulirwa Pawulo. Ajja kwogera bifulume era abo abasembeza nnabbi oyo mu linnya lye bajja kufuna omugano omulungi oguva mu buweereza bwa nnabbi oyo. Kino kigenda kunyiiza Sitaani ng'ekirala kyonna bwe kitamunyiizanga. Era ajja kwongera okungobaganya okusinga bw'abadde. Naye abantu, kirungi kino mukikebere n'ekigambo, si lwakuba nti nakyogera, nedda, olwo nandibadde ng'omusajja omulala yenna. Wabula muggule emitima gyammwe n'ebirowoozo byammwe, mukikebere n'ekigambo. Si ebyo omuntu omulala yenna by'akugamba oba by'akuvuunulira, wabula ebyo nnabbi wa Katonda bye yayogera. Oluvannyuma lw'ebbaluwa eno bajja kukuwa kunokola kukunokola kukunokola. Era ng'amba amiina eri buli kunokola. Naye ate eby'ekintu ekisinga obukulu byo biri bitya? Okunokola bali mu kukukozesa okukugamba nti okuwulira nnabbi kye mulina okukola oba buweereza bwabwe. Bwe baba bagamba bubaka nnabbi, olwo bagambe nti bakulembeze eddoboozi eryo kanisa yo. Ku musingi ogw'enneeyisa ey'obuntu yokka, omuntu yenna akimanyi nti awali abantu abangi era wabaawo endowooza ezaawukana ku nsonga entonotono ez'enjigiriza enkulu bonna gye bakwata awamu. Kiikyawo, okunokola okumu kuno kukugamba nti tekisoboka kuba era tekirisoboka kuba kibinja ky'abasajja. Si buweereza bwe bugenda okugatta abantu. Kubanga nga tuzze ku nneeyisa obweyisa ey'abantu bulijjo baba baawukana ku nsonga entonotono ez'enjigiriza ennene. Tekiyinzika bonna okukkiriziganya, na bwe gutyo olina okudda ku kigambo nnakabala. Olwo ani agenda okuba n'amaanyi ag'obwannantakola nsobi ag'okuzzibwawo mulembe guno ogusembayo? Kubanga omulembe guno ogusembayo gugenda kuddayo mu kwolesa omugole w'ekigambo omulongoofu. Ani anaatukulembera? Eddoboozi limu eririna amaanyi ag'obwannantakola nsobi lijja kuba lirina okukulembera omugole. Ekyo kitegeeza nti tujja kuddamu okufuna ekigambo nga bwe kyaweebwanga butuukirivu ddala era nga bwe kyategeerebwanga butuukirivu ddala mu nnaku za Pawulo. Ekitiibwa kiweebwa butuukirivu ddala era kitegeerebwa butuukirivu ddala. Tekyetaaga kuvuunula anti kyamala dda okuweebwa butuukirivu ddala. Era ffe omugole tutegeera butuukirivu ddala era ne tukkiriza buli kigambo. Kiikyawo ali mu kusindika nnabbi akakasiddwa obutalekaawo kabuuza. Ali mu kusindika nnabbi oluvannyuma lw'emyaka kumpi 12. Ali mu kusindika omuntu ali ewali nnyo okuva awali ebibiina ebitegeke, obuyigirize n'ensi y'ebyenzikiriza. Ne kiba nti nga Yokaana Omubatiza n'Eriya ab'edda aliwulira kuva eri Katonda yekka. Ali banne, bw'ati bw'ayogera Mukama, era ayogere ku lwa Katonda. Ajja kubeera akamwa ka Katonda ye nga bwe kyalangirirwa mu Malaki 4:6, alikyusa emitima gy'abaana eri bakitaabwe. Ajja
kukomi ya waba londa aboluna kuhuru vanyuma. Era, bali ulida nabia kakasibwa. Ngawa, amazima, amapima obutere evudala. Ngawe chali kupaulo. Ajakuzawa amazima, ngawe bagalina. Era naba abalonde, abaliba na ikuluna kuhuru. Bebali babo, abolesa mu mazima, mukama waffe. Era babere omubiri gwe. Era babere eddoboozi lye. Era bakole emirimu gye. Aleluya. Okiraba, tukiraba, tukikkiriza, tuwummulidde ku kyo. Muyitibwa okujja okutwegattako, nga bwe tuwulira akamwa ka Katonda. Eddoboozi erigenda okugatta omugole wa Yesu Kristo, nabbi we yakakasibwa obutalikaawo kabuuza, nga bw'atuwa amazima amapime obutereevu ddala ku ssaawa mukaaga ez'omutuntu, budde bwa Jefferson Ville, yesaawa emu ey'omukawungeezi e Uganda. Owooluganda, Yusuf Branham. Nkaga mutano, sitali ziro musanvu, abiri mutano ma. Fike kama futa, mchisele chenko merero. Okutuso omulundi oguddako, kebera kumikutu jinebidi. www.sdfellowship.info ne www.branhamtabernacle.org. Katonda bawo omukisa, era shalom.